Him. Nengo ulaba anafuya obubi wa government ya Museveni oyaba mukwano gwaffe era mumberere mu era muulirize wadde wa kibinaki ate ekirala omuntu yenna kaberenga yambadde ngaffe nenga ebigambo bye n'ebikolwa bye nga biyamba Museveni oyo mulabe waffe mulabe w'abantu Echonga chimaze basebo ne banyabo Mujja kwebuza tikati chechi dako Olabaganda bafewa no twega tako nembya nabye tukola Zizenga bagamba tuli kulaffe Twage na mukulonda kwa bili abili mugumu era twabagama ngati tugenze mukulonda kuno kubanga tusubira Museveni okutulangirira modembe no Yabaka ma mukoziwe ekitongole ekikulira ebyokulonda sikyo ekikola emirimu maje ge gajikola okulonda kuli mu mikono gya maje mutabani wa Museveni yakulira maje yakulira okuwamba abantu n'obatemula so twagenda mukulonda nga bwe tugenda mu bintu ebirala byonna byonna nga twagala tulabisa Museveni kumwambula okumwambula twakumala kyekiddako Muze mulaba byonna byonna bye tukola n'okwetoola amawanga gye tutambulira Museveni yali smart nnyo yali mugezi nnyo nga yalimbalimba amawanga gonna gonna akavugirira Uganda eyimiriddewo ku ssente zebeewola nga bazeewola mu linnya lyo n'ery'omwana wo nga mugenda zisasula paka okumuzzukulu nakana so newe mulaba tugenda okwetoola ensi yonna tusala misuwa gya Museveni egimufiidinga era nyina essanyu bategeeza titumulabisiza yonna yonna Mwakomadi okulaba Museveni ngagenze mu America. Mwakomadi okulaba Museveni ngagenze Bulaya. Munsi nyinje eyo atyayo kuba bwagenda we bamulabirako ebajeke. Naye tekimala. Ngebwe bigenda maaso namwe mwina ekyokola basebo ne banyabo namwe mwina omulimu ogwokola. N'olw'ensonga eyo nga tugenda maaso njagala obategeeza era omwogezi waffe akyogeddeko. Bangi nnyo baadde bebu bemulugunya mbala mugenda mukulonda ne mugende Kayunga abantu ne balonda wakati mufuje eringi amajeje ligakola abantu ne bawangula ne Museveni najja n'abagamba wadde muwangudde zenjagalone era ne balangirira kati bannayuganda bagenze beebuuza nti abaffe okulonda story ki tugenze Kayunga bino bibakoze tugenze Omoro bino bibakoze tugenze soroti era bibakoze tubategeeza abasebo ne banyabo nti nga bwe mwazze mulaba tusikana ne bannaffe twogera nyemu kuba tumanyi nti abasibe okulwanira luzira libabula ly'amagezi netukkaanya nti ne bwe tuba tugenze mukulonda tetugenda genda mukulonda titugenze genda mukulonda Museveni atulangirire nedda era basebo ne banyabo njagala bategeeza nti enjiri yaffe egenda kukyukamu tetukyagenda bugenzi mukulonda nti tugenze kulonda batulangirire mbu tuwangudde ne baabalangiridde waffe kati tebikyatulya kubanga ne balangirira MP oba meeya oba ani Taina njawulo gyagenda kukola nga Museveni akyatufuuki kyenaddeko. Kale nno buli we tugenda mukulonda tugende mukulonda okwo nga tumanyi nti tukugenzeemu ku lwa ggwanga lyonna ate kyali kibaddewo. Twagenda mukulonda wano okw'ekyaddondo ne kwalinga okuli e Kawempe kwalinga okuli eggulu kwalinga okuli e Masaka buli kulonda kwonna ebiri mmanduso. Bwe twagenda mukulonda Arua kwali Arua eri naye byaliwo. Embeera temwagira be yaliwo basebo ne banyabo Museveni ye mwetegefu okukola buli kya buswavu kyenjagala obbasaba temutuula temunindirira nti Museveni bw'anaakola ekyobuswavu olwo mufuuyire firimbi mwagala yawulire njagala buli omu akitwale nti firimbi yafuuyirwa dda era njagala ebeere ng'evuga mu matuugo gwe bw'olaba abaana b'ebusoga nga basituse naawe tandikira w'oli
mulekera okutusaba okubalagira wali wano gwenda gira enjala emulume wali ogwenda gira enjala emulume kati sigenda balagira kunyiga bwe munekyawa mujja kwenunula message je tubawa basebo ne banyabo nti obudde bwatukadda mwekolemu omulimu yonna gye muli mwe ng'abantu basebo ne banyabo kuno okulonda obembeera yonna yonna kiyina kuteeka buteesi mu action pact naye gwe olina okubeera ng'obadde olikola olina okuba ng'obadde okola ki njagala obategeeza nti tumaze ebbanga nga tubagamba nti muli layinga ku bakulembeze bokka kuba abantu abayisimbye abayisize ba politician mulabe kyebaze babakola basebo ne banyabo mujjukira twalina omukyala wano ng'ayogera nnyo nga wakabinyo fena nga tumwagala beti kamya era nga yefula nti ayogerera ennyo federo enakwa n'ekibiina bakiyita Uganda Federal Alliance Museveni yamugula kati ebigambo byeyayogera nga takyayagala nakuwulira muntu ng'abyogera teyakoma awo juzi tubadde n'omu ku bamaama bange owekiwa sebugwawo nga ye deputy president wa FDC wano mu Buganda akatayi tekasala nga naye bamuguze kitegeeza nti muba musigadde ku lwammwe mwenga mmwe bwobanga gwe wali osuubira okujjukiza nti enjala ekuluma oba okyalina essuubi tetwakomaawo basebo ne banyabo omanyi wabaddengawo enjogera nti abantu abalyamu bo abantu olukwe be baganda era nga bakitwambaza munnange ti abaganda bali bankwe nezireeta mungi mukyala waakena UPC n'agitunda tezaakomaawo nezireeta maama mabira n'agitunda tezikomyawo n'agenda n'agula mao president wa kibiina abantu abo n'abaganda abaganda beeyo nga balina enkwe nabo so njagala obategeeza nti si ggwanga limu si kibiina kimu yagula aba UPC n'agula aba FDC n'agula aba DP muba mukyali awo njagala obategeeza nammwe mwennyini aba NUP in fact ne wano wennyini wetuli basebo ne banyabo kino si kyekitebe kyaffe si kyekitebe kya NUP kino eno constituency akiikirira wa kibiina ki naye amanyi nti ekitebe kyaffe kiri wano kale nno basebo ne banyabo njagala obategeeza nze nyina ndowooza nti abantu ba ghetto mutegeera era nyina ndowooza nti byembandaba nammwe mubiraba n'abamuyinza okuba temubiraba naye nga mubirenge kale nno temulindanga nze kubagamba nti ono abatunze mukolebwe muti omuntu yenna ali ebigambo bye omuntu yenanga ebikolwa bye n'ebigambo bye ng'olaba bisapotinga nakyemalira oyo goba toninda kubulira mulundi mulala maliriza basebo ne banyabo nga mbategeeza kino olutalo lwe tulimu si just wa bibiina twe organizinga ng'aba NUP twekolamu omulimu ng'aba NUP naye oluvannyuma lwa byonna basebo ne banyabo obuyinza mwe mubuyina Museveni agenda Nambiro agenda stairo ya Libya agenda stairo ya Sudani agenda stairo ya Egypt agenda stairo ya Sudani agenda stairo ya Sri Lanka abafe mutuusewa ku stairo eyo mutuusewa kati ogwo mulimu ngubawa buli omu beera mukulembeze buli omu kunga munno
ate gola banga nsolima totulinda kujja kubulira chakola tukiririza musajja gobaita Nelson Mandela they are single ku inspiringa yene mchala uwi ni Mandela ne waliwe chisera abana bomuduka be South Africa be batuka ngabala mati gwo tulabisa yo muzungu ngatobera mufe igwe gwo bera wano ngolaba batta abana babadukavu babalumi sembwa babakubisa amasanyalaze ngategwo genda ne bakuwa yo kuchola abazungu njagala mugende mukolo okunonyereza fabasome byafayo yabategeza nti aba South Africa ku mulundi ogwo baina enkola gye bayita necklace era batuyigiriza toyo abeera mumwe naye nga bali amolukwe ngakolera omulabe abamubi nnyo okusinga omulabe era bwe mba mwejjako bwe mulina okusookako mukama abampeera omukisa lindako lindako kubanga betwogera namwe temuli wano mweka waliwo bannaffe abatulaba era bantegeeza timenyemenyemuko ebigambo byange mu luzungu bitono nnyo tukoze bintu n'essaawa ez'oluzungu zibadde zigenze naye njagezagezaako